Mugamba mutya abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe, kyembasaba mugende mu maaso nogyegattako. Olwaleero njagadde mbalaga eddagala eryo liyitibwa kakubajjiri. Kakubajjiri bw'atyo bw'afaanana. Kakubajjiri ono agenda bayamba naddala mmwe abalumbibwa emyoyo emibi mu nnyumba. Kale n'oba tolumbibwa mu myoyo mibi, kyandibadde kirungi nnyo eddagala eryo n'obeera nga olinyookerezaako mu nnyumba yo. Ligenda kuba likuyambako. Oyinza okuba nga abantu bo mulimu abalogootana nga beebase oba nga baloota ebintuntu ebitali birungi, nga bintu bibatuga, nga balwanagana n'emyoyo emibi naddala mu budde obwo obw'ekiro. Nga bwe mukimanyi nti obudde bw'ekiro buba bwa ttabbu nnyo, kuba kulwanagana n'egyo emyoyo egitali mirungi egitera okulumba mu budde obw'ekiro. N'olwekyo beera ng'onyookeza ku ddagala eryo, linyookerezeeko mu nnyumba. Ofuna kakubajjiri oyo, osobola n'okugattako ke bayita akabaani. Ekyamazima waliwo eddagala eritalina kubula waka. Kati ng'akabaani kasaanidde okubeera mu nnyumba. Kati bw'oba olina akabaani ko bulungi, gattako eddagala eryo baliyita kakubajjiri. Kakubajjiri oyo naye ajja kukuyamba, alwanyisa nnyo emyoyo emibi egyo egitera ottulumba mu budde obw'ekiro. Omukola otya? Kati nkusaba omufune. Funa, osobola okufunako obukoola oba n'ofunako n'obutititi obwo obutonotono wamu n'obukoola. Beera ng'okaanika, kaanike mu nnyumba oba mu kisiikirize kakale bulungi, kasigaze akawoowo kaako. Bw'omala okukaanika nga kakaze bulungi, funa oluggyo ku budde obw'ekawungeezi, ssaawa ng'emu ekawungeezi, naddala nga temunnaba kuyingira mu nnyumba. Beera ng'okwata kakubajjiri oyo ng'akaze bulungi, beera ng'omuteeka ku manda g'omuliro. Teeka amanda g'omuliro ku kabaati oba ku luggyo, teeka mu nnyumba, beera ng'oteekako eddagala eryo kakubajjiri abeere ng'anyookera mu nnyumba. Buli kikyamu kyonna ekiri mu nnyumba kijja kuba kifuluma, tekijja kuyingira, olw'ensonga nti akawoowo kajja kusigalamu bulungi nnyo. Ky'oba olaba nti nkugambye bw'oba olina akabaani, oddira kakubajjiri ng'akaze bulungi nnyo n'omunyigaanyiga n'omugatta wamu n'akabaani ako n'obiteeka ku manda g'omuliro ne binyookera mu nnyumba. Ekyamazima buli kikyamu kyonna, buli kibi kyonna ekinaaba mu nnyumba ye ey'akadde ako kigenda kufuluma, kigenda kuba nga kiddukira ddala bulungi nnyo. Kikulu nnyo mubeere nga munyookeza ku ddagala mu nnyumba zammwe ezo, olw'ensonga tezirumbibwa emyoyo emibi, emizimu, amagini gatera okujja mu nnyumba zaffe omwo ne giba nga gitusumbuwa. Nyookeza kakubajjiri oyo agenda kukuyamba. Bw'oba olina akabaani nako kagatteko, kijja kuba kirungi nnyo. Kambawe WhatsApp namba yange, osobola okumbuuza, nja kwongera okunnyonnyola ku vidiyo eno. WhatsApp namba yange eri 0 7 7 7 87 34 0 1. Yeeyo WhatsApp namba yange. Mwebale kubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, mubeere bulungi, mweraba.